tuyanze abakyala abaami bonna abalina amasimu gammwe tolina kukwatako waliwo tekisi zetugabye nga mutwakiriziganya netugaa nti waliwo abantu bagulira okubeeweera obuyembeera nga bwezi nja kusaba tukozese obudde buno tute abantu wano bifo saawa bbiri n'ekitundu okubeera naffe mpaka saawa eno kuba bambolira ne badduka naye buli alimu bambi babanyoyolira ddala booti kalimu ebintu byosinga okwagala kwagala okulya fruits nenabakafune all the different types of fruits olimenkuliwasa pakanli pakanli olimo kachokolate Hey, my patrillo, go see.